Pressure wa Aisha blessings. Fantastic. Pressure wa Aisha blessing. Fantastic. Oh, sorry. Aisha blessing wa pressure 24/7. Lekera okugenda mukoti nti ogenze kulaba pressure 24/7. Kino nkubulira mazima abasinga mugenda kunvuma era mugenda kunjajinga. Nezo zine nsonga zange kwesinzira okugamba byenkugamba. Aisha blessing, lekera okugenda mukoti mbogenze kulaba pressure 24/7 ate noteka wensa sagge. Oja kumbuza lwachi. Bobo genza yo genda yongo yamba de maski. Olaba twalaba live videos nga pressure 24/7 ali ku live. Ngali mukuvola kabaka nga is insulting the king nenga naye woli awo tudde. Ngoli awo tudde ngo kute kutama nga bayogera statement ngo seka nga bo hypinga bo kolachi mu live ne pressure 24/7. So munange ngabo manye ebintu omanya kyogera ko si ya kireta. Basobola okugamba nti video ezo mwazikola nga mwenna era nga mwina ne script kwe muwandiika. So n'olwekyo obo bujulizo gwe nkukunala obuwedde obulaga nti gwe ne pressure mwegatanga wamu okuvuma kabaka. Kubanga ffe twalabanga live. In fact ne recordings zikyali abaana baabi recording. Nga pressure is insulting the king era nga abanja entebe y'obwakabaka nga Aisha blessing amutudde besides. Elanga Aisha blessing mu statements zeta yogera ngako na agamba lwachi tova kabaka lwachi lekera uvuma kabaka mu live yeye hyping nga bo hyping elanga bo yogera statement yesesanga aseka nga they are mocking the king chitegeza Aisha blessing ogone ko musango kubera gumukwata lokwanti abantu abasinga teba manyi mateka nengo go musanga Aisha blessing gumulya basobola kumwefumbira mwa one bagamba kakati nawe jangu ogena kutunyonyola jemwa wandika nga scripture zivolo mutanda. Olaba bakwatira mu bintu byekisiru. Togenda yo. Don't go.